Asebo ne banyabo ndi musanyufu nnyo okubalabako abayiri bibafa abato abatatya ddungu nsanyise nnyo okubalaba ndi wano okukiikirira pulezidenti waffe era nga ye mukama wange omwami Robert Kyagulanyi Ssentamu antumye nzije mberewo ku lulwe kuba tasobodde kujja kubeerawo yandyagadde nnyo okuba wano n'abalabako obufuba bwe mumpadde n'aba nga ye yabufunye naye tekisobose agenze kuwerekera omwana eyafudde nga ye mwana w'omusukkulumu era katikkiro yawummula omukulu mulwanyamuli kitalo nnyo kitalo ddala muzeeyi tukusaasira okuviibwako omwana wo owobuwala so agenze kuziika nakusobola kubeerawo okulwa omukulu mulwanyamuli n'ensalawo nange nzije mbeerewo ndabe bwe muzze basibo bano bwe mulaba asiba bandana bano baana balungi bava ono nga balowooza nti mu biseera byabwe ebyobuto nga balina amaanyi basobola okugenda ne babaako ekyenjawulo kye bakola okusobola okukola eky'amaanyi ne bakyusa obulamu bwabwe obw'abantu baabwe bye baagala naye gavumenti yaffe eswaza nnyo kale eswaza nnyo eremererwa etya okukuuma emiti emito egigenda okugumiza Uganda eddako abakadde kale mutuleke naye abo abato abo bw'oba olemereddwa okumuwa omulimu tutandikire emabega kale bagamba baaba immunizinga bw'oba olemereddwa okubawa primary school basic education n'olemererwa secondary school university mwajjeeko n'ebirala ebibaddeyo bye mbadde musasulira nabyo ne mubijjawo bano abaana ne basalawo mu lukujjukujju bave wano kubanga tewali mirimu nejje balaze ne mulemererwa obagobereza amateeka agafuga abakozi abava mu ggwanga lino bagenda okweyiza gye bali ekyo nakyo ne kigaana tuswala nnyo our dear legislators I know there are laws that protect our workers who leave our country to go and work somewhere else and get green pastures I know the laws are there but can we make sure that they are put into practice If there are any amendments that have to be made, the amendments are supposed to be made on those laws. Okusinziira ku bizibu ebiriwo ku kiseera kino, tusobola okuprotectinga abaana baffe bano. Olwaleero ku makya, eriyo omusirikale azze ewaffe ku mulyango, mayinja asatu. Tatidde zi kamera eziri ku mulyango gwaffe ku geeti, azze ng'akaabira ku geeti. Nagamba mbeegayiridde. Asanze tuva kudduka mwere kirungi n'omukulu abaddewo nagambe gayiridde omwana wange yasiranire Dubai nsaba munyamba jire ku line ku grupu ezo ezijja etumubuuza maama ekikulese mu yunifoomu kyeki gwe totidde nagamba nedda sitidde kuba omwana namwesindikira nzeka era nze mmanyi obuzibu bwe mpitamu netumugamba ogumye nti ngumye Will you face all the precondition? Will you face all the whatever will happen after this? Nagamba ngumye. Natuwa manyago yo muwala. Era bwali bazze muli mulaba. Sino tekikwata ku bantu abamu nti kakundi kano nti baabulijjo n'abakola mu government balina ebizibu byemu n'ebyaffe. Ky'ova olaba guno omulamwa gwe tuliko si gwa kujjayo ba NUP bokka. Tetuli ku dini kijolina over your sex whatever you're a boy or a girl tetuli ku obovudde kabale obovudde mbale obovudde aruwa obovudde Kampala oba mitiana tetwagala kumanya obali we FDC oba wa NRM tuli mukuyamba buli muna Uganda ali stuck e Dubai kubanga government yaffe swaze nnyo bweti eremereddwa wadde okusitula ennyonyemu kuzaffe ebbiri ze tulina egendo nene yokabaliyo kitalo
njagala okuwunzika nga neebaza buli omu. Buli omu akoze kyasobola. Wano we tuli waliwo be bayitamu okusindika ssente Dubai. Ne bagatta ennamba ku baana abo be tuba tusobodde okuleeta. Eriyo n'abalala basindika ssente Dubai, abaana ne bajja nga tetutegedde. Twebaza buli omu obusobozi bwonna bw'otaddewo okuzza abaana baffe. Weebale. Njagala kwebaza SG. Weebale nnyo. Okukola emirimu egikukwatako n'emirala n'ogyetuma. Mukulu Lubongoya, tukwebaza nnyo. Weebale kwerekereza na kwerumya ku lw'obulungi lw'eggwanga lyaffe. Njagala kumaliza nga neebaza bannamawulire. Mwebale kujjanga buli lwe tubayise. Kubanga bino byali badde bizibu nnyo okugamba eggwanga nga temuliiwo. Njagala n'agamba gavumenti yaferekeraawo okulongoosa kungulu kuba ekivundu kiri munda. Tetwetaaga bambasada kujja kutuula ku TV kunnyonnyola lwaki abantu baweddeyo nga naye emitima gyabwe bakimanyi nti abantu bakyaliyo. Mugonjoole ensonga lwaki abaana baffe basiraanidde ebweru. Bwe munaakola ekyo tujja bakubira mu ngalo. In the meantime, mutuyambe temwesiga kizigo ng'ate munda tukimanyi nti ekintu kifu. Nja kubalekera Allah ow'obuyinza eyatusobozesezza okukola bino. Alhamdulillah, tumazeeko era asobole okutusobozesa tukole ebisingakaawo. Katonda abankuumire.